Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Icho kwigiza cha fechoru aro cha hadithi evako an Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam almaru'u ma man ahabba hadithi rawahu al-Bukhari. Ya gama nabi sallallahu alaihi wasallam almaru'u ma man ahabba omuntu yenna kulunaku lw'enkomerero agenda kuwangala n'oyo gwe yasinga okubeera ng'ayagala ennyo kuno ku nsi. Mukwano gwo nfanfe gw'otwala mu mutima gwo nti ye nfanfeewo gw'ogenda okubeera naye. Hadithi netutegeeza ki? Hadithi netutegeeza nti bw'oba era onoonya mukwano gwo nfanfe, mukube mu ttooki, akkubiriza okusaala, akkubiriza okubeera nga weeyisa bulungi, akubiriza okwambala obulungi, akubiriza okutya Allah subhanahu wa ta'ala, akubiriza okwewala haramu. Almaru'u ma'a man ahabba, buli muntu yenna agenda kubeera n'oyo gwe yasinga okwagala. Ani gw'osinga okwagala mu bulamu obwo? Ani gw'osinga okwagala okuwangala naye mu bulamu obwo obwa bulijjo? Owangala na muntu anywa mwenge, avutambula avuma abantu, ayambala bubi, yeeyisa nga bw'ayagala? Choose wisely your friends. Noonya mukwano gwo asobola okuyambako Allah abeere ng'akusiima. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.